Sokubuja kediba nga waka banachibina cha NRM bago bieda kuluchiko lukure gwanga nga chino cheyore kakati jorugi andurwe ntebe wabasuze kumutwe. Zigenzo kwira sawanya nga waka ba ingide dabase zigendo kupatu wale ntebe nga bane kane kanye mulangize chibina cha abwe. Waisi wakasera katono basi na izitandiko kubasomba okuole kire ntebe kusinka na sentebe chibina chabwe ero mkulembezo igwanga jino yu ilikaguta Museveni. Mubadde bongera abagenze ntebe nebako mao. Mkugira mko na fenampala wa government Dennis Samson Ubua ategeza nti omukulembezo igwanga ayagala nongo samuteke rivunanyizwa kunsonga zebye nsimbi n'okusinga ddala mu nyingo ya chenda eno yerungamya ku bantu abole ensimbi boyinza kuita bamanerenda abongedde okufuka ekizibu mu gwanga. Resolved as follows. 1. To support the directive of His Excellency the President to the Minister of Finance, Planning and Economic Development to promulgate a statutory instrument to operationalize Section 90 of Tier 4 of the Microfinance and Money Lenders Act 2016. Ubaka pono, bukatirizi duo mwagezu wakabondoka NRM Parliament umukuru Brandon Chintu. Ensonga satu za tukiza ganyiza ko. Ensonga soka, nti alagide minister owebye nsimbi mubangu na mbiro nyo mwikisi biri avweyo atelezemu eteka elina asobolo kugira kubantu aba ule nsimbi mu Uganda mu olwaba mu ngabule mwali na interest ye aga netukiriza ganya nti tutekwa okuwagira president nga parliament nga bakaba NRM bwaba nga balese okenongo serizayo na musemateka mu parliament ekugira engejo sobolo okulwanyisaamu obuli bwenguzi fenna twaniriza ne tukirizaganya ne tujja kuba muno olusirika butina tuvudde mu bikujjuko bya mefuga tujja kuba muno olusirika ku institute ya fechankwanzi naye nge kijjo kubeera ekikulu mu lusirika luno kwe kulabanga twe kuba mu torch tutunulira omukulembeze yandibaddatya omukulembeze akola ki tuleme kola nsobi mu bifo byetuweerezaamu n'abantu betuweerezaamu baleme kubeera mu bukalubirivu. Abaka abalala kwa dumbaka wimubende, Bashiru Lwega, baka tiriza kubaka ubuvudde ntebe. Na ula sente, na ula abantu nga yagala 20% buli mwezi. Ntibuwa kuula kakadika yagala mwemi tuwala abidi. Omulala na achajinga teni, omulala. Na yenga muteke liaisiwa elifuga abawozi wa sente liegwanga. Bili kumi na mkaga. Valiwezi yako liwa. Liateka mwaka wairo msection yeyechenda. Ndi minister webye nsimbi ana avayo nenteka teka. Bajita statutory instrument mulimi lwa amateka. Okulungamya nti abantu bona abawozi b'ensimbi tebasukenga magoba ga sente bweziti. Ekyo tachikolanga. Kati ekibadde kyebuuzibwa buli kaseera. Minister obutavaayo okukola kintu ekyo. Naleka n'awaayo buwi. Abantu babachajinge sente ze baagala ani afuna mu kintu ekyo era president yaise ne minister namugamba jangu otubulire lwacho okuva mu 2016 tokolanga ku kino yadde abaka bagamba nti baweredwa mu kisa kunyonyola ebyo ebibaluma eri sente bw'ekibiina kyabwe era omukulembeze gwanga jeno yoweri kakuta Museveni babadde mamativu n'ensonga ezano kuddayi waggulu era nga bagamba nti etteeka olina balize mu lukiiko lukule gwanga bakuliwagira. Joseph Serwoza, BBS Terefayina, wano ku parliament. Mbwetuva ku parliament netuwe yungu.